Amanya Bruno Betty was from Kumandiga, Bulikasa Badenga Mumamba, Banan, Tarako Lady Aisha, Taga Lady Aisha, Taga Lady Aisha, Mutuo, Mutua, Domchalo, Yop Chalo, Mero, Chalo Nunti, Omchalo Kunato, and Bruno Betty, water at the Aisha. Nunga never come which indicated. On a mamma and Zarabuzaz, Colorado Mokumako, on a man and Zarabuzaz, Omchalo, Mamma Nakurano, British was a church of Magalok was a lady Aisha, which a madam Sula church of Magalokumania, bam. Bamukubye kombulunji we bwali bwatu abantu bano chokubambulize kuwamma amanya banta Lady Aisha yep. Chomuhanji nga ndi muzanyi wa film muzanya ne stage actually natandikira ku stage ne nyimba wawo Ewa nyimba wawo ne kuba wawo nsibya musanyo nyimba wawo masheri ezese nazo nanno buliemu album buliemu album ne kuba wawo ishinami ne kuba wawo siri yangu ne kuba wawo yangu oje ne kuba kumpi nawe Kolo ndo kwenye nakoma. Kumpi nawe? Ani akomi? Haa, nisame zini. Nia komi yanze. Ngebio kola. Nia dia isha wali sigadiri. Eri ya sina wali muzibu nyongo. Ingina kusteja watu wale baga bati. Bati wa bati. Navayo nwa songebio kola nga vinji. Nari mpiti lidamadu. Nga nyimba, nga nzanya ku stage, nkola obulango, nga nzanya ne filimu, nga nkola ku radio, nga nsubula, banna inagenda kulanga chiti. Ku muri mchana na musubuzi, tova ku nyonyi buli kaseera. Ah, siva ku bina sala okati. Lady Aisha, ebya filimu bino, bitambula bitya. Bitambula bulungi. Ebya filimu bino bayi bitambula bulungi. Ate dabiri mu sente, singo bobi wadde obudde. Nobi kwatanga bobo ino bikwata. Awo manya tibija kutambula. Mupalo magic ojiwambi. Bwiba gamba mtoji vako bidabo wangu labi wangu lembaka nengo cho chambazi chambaza power magic t-shirt baba wa anada batu of course inayo jina no chusa kati mnayo bono siba t-shirt za bandi echivamu ngaba kutuma ngaba kulangira ndisinga power magic te yaja wali bando ita kukunya kati ojina no chusa mugo so yes nkola byonna bangamba nokuwandika pandika kitono dala na ye chikuru producing producing era naku producing ayo filimu piti. Ewana ero. Emu bajita disgrace na kamantete endala bajita kemi the final tragedy. Actually yo filimu saba nkubulireko kubijikwata ko. Nga nakamalo ji ojikola bwenti ngaji mazi. Eriwa yona nakamantete oba kemi. Kemi the final tragedy. Nensala wonji premiering na ji premiering la mbalala mu country cinema. Olwama lokola premiere ba ne baji nominating in Nairobi. Kenya. Never nominating anga best feature. Never nominating anga best actress. Never mind never nominating at Musilcon, a US. Nga best, nga international. Katina Covid at Tawan Yanti. Katiba Mazat imagine nominating the Cameroon. Kanakasa Kembozi. Send us when there's Gatagatia. When Gatez the Silicon, when Gatez the Cameroon, when Gatez the USA, to gain a Zigatata to the funny. Ned actually, civilly Wamunti of our saint, civilly awards over civilly nomination to Vedaco saint. What war over Tagavida saint, Nga war of Nabufuni Kugamba, Ngachiambanga feeding with your Octam, Chiambaco, Ochtegeda, Ebe Cozy, Okubedanga, Bajitege, the Chivachirunji Nacho, Jesuolo Cola elsewhere. And a Silicon of course, I can send a Cabeda, Cameroon, I can send a Cabeda. Kuyambo college dala ogeno okakunganya mpola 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 Lady Aisha obitambula bitya mitugambe kati tuli mu film drama ateli ku stage kakati ebisala bino byetuli mwate kati ku stage tetuli very active kubanga mukasera kano aka covid tetu performing tetu kirizibwa but we are there still rehearsing but tumala rehearsals za fego but tutera anti pala tuli na bingi nye byokola omabi yebozo chikolotya kwenda kwa ina talent Gwe mulungi, gwe kulo mulungi, gwe kwe kama ngabyo nabi akweto mako bwe biti, chichi. Doko inajologera. Nedda, katonda. Katonda ya chikola. Teri agama nti, sasa wonze njagala mbele chino, tosala wo. Okay, obo uchagala. Na ye katonda bai inacha kuagaliza. So katonda chino bwati cheye anjagaliza. Ila nchi mwebaliza. Namuni nawe nalimpita. Umayi nitama ninyo tambula ambantu. Nawe nalimpita ngapila bakunyumi ya Kembozi. Nga mchao cheke belea inache halikola, bati ilali belea tono. Nga gavala gageja, nga gwa niliku, niliku ono keri. Chicho okoze saa. Te wali. Kupanga nazari watono. Nazari watono. Edeni nari jao kujakunga ngeza kusajale. Neba mpika musilikoni. Baga, akutela, wana li musaluni. Nga bachana li bambuze, nga mama Lady Aisha. Hai, inache hakole belea, na fatu budi le kumagezo wana chari siga ko. Siri na, atulawe yomluji, siri na chenkola belea. Te wali, mundo enza kugamanti nondi. Nzebele liange ndikola chino. Katonda bati wabaya kutonda. Haba gale dene. Mkosa haba ina sente. Baga enda kuzi surgeries. Nyeba mteka msilikoni. Wabaya gale tono nebali salako. Eyo lilo diya. Where did you? Where did you?
Lilesha echo bweru wakwata mu kizigo wanoga mu oba waliboto. Mama wange ne tata wange bweru. Pasi mu kiganya ganya walimu. Nali musi. Mu kiganya ganya alimu apela mu kiganya na siri je twala bya alimu Aisha alimu ngamweru era bwati. Oba yanyigam. Ma wakwata mu oba liko nacho yo. Ndiko nacho. Ndiko nacho. I was like, I'm going to go to the house. Nacho yo abera mulungi nacho nacho is always better naye akata mchizigo simugana ekwayo kwati the order of the day chayagadde you know ato mutakula chayagala abantu bakola bibasanyusa kusona wayagala kwata mchizigo mawe kwati mbo uyanga checho cho nacho kwata chizigo cho naye chikwate mulungi kale to susa abantu bagamente bamuyirida sidiba yako zatia na yati ki yako zatia ngagida otwale katonika chitwale mpola mpola oberene kakala akakumalanga toti I was able to get a drama. Nayagalanga nnyo omucha omugenzi Whitney Houston. Yalinga ayimba ngatazanya. Nenga bwazanya zanyira bulungi bana ngali nacho. Nene gomba nnyo omuchala Maria Mundagire wana Uganda waffe. Nayenga byankolera byankolera bulungi nnyo. So nensala wongezeeko nali bwe nazanya. Kati kwe kulabanga nasala wono okuyimba nnyimbe. Naye bwe mbeera muno mukuzanya bwe nayimbanga nga I don't get that feel nga si feeling nga like sifiringo kuva kumutima nenga bwe mbaku stage mpulira yes this is where I belong nga mpulira ntu seka so that's why inasala wera nesigala mu drama mbera ku stage mbera mukuzanya kuno mpulira nga nega zanya neta mpulira nga yo yenze nga yegwere di Aisha yo yes nti nkula mba nkula chemba nzanya chizimba ne chikula nti making okubera real Wembanza nyira muletero kubera atambula nange making sure nti atambula nange era omuzanyo mulungi nadala abazanya ku stage kiba kirungi nnyo nozanyanga ogezaako okutunuza audience yo olabe ojibowa ojikutte kulese kuli mu maaso kinacho kisoboka okubange kulowoleza lowoza kyogenda okuzzaako kaseta niko kupredicting nga omanyo oli muzanyi mubi oba opwedde oba wedde Lady Aisha tewatuka kesa no gambo bambe feko haunga wakajo chali kawala kato actually nedda ayagala nnyo okuzanya nze nayagala nnyo okuzanya to the extent that ne bwe bagamba nga anti bwe bagaliwe muzanyo bawandikanga nga bagamba ono mupya tagenda muguno okuzanya nga mpulira nako egenda kunzita nga ndi mupya nga mpulira nako egenda kuzanya nga ngalwa kite mungezaako indeed bwe bangezanga ko nga nkola era nga bandekawo nga nzanya kyonna newaayo nzenna nembawa kyonna nebasobola okuba nga bapikinga interest nenzanya I remember one time nalina akayingira bakayimbira gwe mukazi yasooka okwogera nange waŋŋamba bampa paati yani oba nemalisemu yalisembuusi kasozo bwe yagisookamu by then twali ku Marvin sobe nayo mba nyonyonyonyonyonyo I remember okumpita nonziza ebbali noŋŋamba tofaayo nzijjukira abantu babiri be nawaako ku lekica gwe No, mulala bamita Liz. I remember ko zise bali ere bigambi bijuke anyo ngamba guma tofajo. Bobo inacho yagala mu bulamu bwense olemerako. Enseno na buli kimuna buli muli mukulemerako. Buli lwolemera ku kintu definitely cha chivinga. Atenze kankubulire ko zendi go geta se. Zamba nina chenja gala nchichima. Kuchilemera ku. Ndemera ko mpaka lwe nchifuna. Sidemera like nze muunze temuli mukulemererwa. Tolemererwa olemerako kuchinchimu nemerako mpaka lwencha achievinga it is good that and by the way mukuzanya chiba kirunjo omuntu nomugamba bwabanga ina interest eyaddala like nga yagala ye passion ye omubulira kubanga waliwo abantu abamu abataina bugumikiriza ngabuli ekimukona ko ayuguma nangamba obangende nedda oh shinzo onkona nzira onsindika nkomawo togenda kulemerako buli kimukulemerako bidesha mitu ebyo byozanyenge bya kustage show pa muzanji wakaza ino gamba yes oguba mbungu zanyo baka butu semba ntungu zanyi omu zanyo gwena zanyi ane mpuliranga yes baguita
ezenkana nkana nebisi. Oleza nyanga. Nalinza nyango omwana. Yesimbawo okukulembeze. Ngali against muzaddewe. Yesimbawo ku muzaddewe. Ngavuganya muzaddewe. Ngavuganya muzaddewe. Nazanya pati ngampulira njivuga. Actually mzanya jibwera ko jenza nye ngampulira yes. Ngawulira gwe deriva. Ngampulira njiwulira. Aino leka ngampulira obera ku stage. Obera olaba audience. Etambula nawe. Ata audience ekuwa amaanyi. Yes. Like, you have to push more and you mirror stage. No, we don't get it. Aisha, what do you Katemba? Maybe it came of age. Or we also talk about anger to Nakura Konyo struggles our love. Ngaje tuze tukubere mizanyo jone tunawida kwa nyonti ya lady Aisha edoba mkubiari nono lady Aisha edoba lidelea wambia msaje wagundi mchikozo utia katia echo sagala gamanti nari wakabi nye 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 nchi wana neda na ye na manya nyo chenja gala kwa na manya chenja gala checho chenda tunulida buwendi kwa situnula pali kwa chitagira bubo inacho ya gala toli ina kumaga maga womaga magira vote jaga endo kuda ngovude kutrak go bakule seda nechidala naina erinya Lady Aisha nalifuna okuvalwe nalifuna nelimfuga nebo nali nyimba ngenyambala bwena yambalanga obugoye ngabuku na manda yambalanga kati yabiranga ko ngabiri revealing like oyambala obugoye ngabiri revealing amaule baga wandikangaga gamba Aisha Lady obasi Lady Lady ayambala bwati echo bachi kubo mulundi ogu go munode nechiyiga nemmanya bwenyino okwambala nemmanya bwenyino okweisa like ngajagala kubera example y'abantu so many people bera ngagamba njagala kubera Lady Aisha Aisha chichimpa amanyi manya nti nkola bulungi kitegeza tiwale yagala kutunulira muntu akola bichamu buliro bachogera bamfuna amanyi mubude bwo bedembere Lady Aisha obo okulachi mubude bwo bedembere simu zanyo simu film je nkusanze obera okulachi mubude bwo bedembere nga mbwembanga sirimu kuzanya sirimu art tolimu art tolimu kuyera mbakuduka lyange neduka litunda electronics litunda TVs home theaters fridges obera ngo tudde mbera webserebe ebintu ebyo ebserebe mu mbera woni no mwana akolawo na yembera no nyino kugabanya ko kubuddo obwembera free nete kake waka abana banda beko jiro bero mukambwe ndwawo nyo kubera mukambwe kujja ko ngo omuntu anindi sagala kunimba. Bakulimba zivako. Zivako na yero akubanga zinyinze okuvako na utamanya. Eh. Nsirikawo. Walwo na gwena inyogana na ngamba bakaza abere tomena ntyo banyizi. Bayo ba face bere temagana bwete. Kayonzo kozo bakachanyize. Kali kobako tegera mango ndikati Aisha avuddeko. Nina nyo mze neda simanyi kutabuka munayi like simanyi kuogera simanyi kuyomba che kigambe kitu simanyi kuyomba kubange dobozi lyange sidene tinyizo kuyombera omuntu ne simutisa kale kati okusinga we nayo mbe bintu byango omuntu natabitwala nze nsirika and I walk away ekinyiziza ne kipira otuba muntu tuddamu okwogera nga mmaze okuwulira muli nga mmaze okwebuulirira neweekakkanyize gwe kenyini okwewala okwogera ebijja okundeetera ebizibu oba okwejjusa akasente okafunye mbi okola oba omalayo ebiseera akasente nfunyeeyooko nfunyeeyooko mwekali akatondo tono nanawe nali nga bakugera nti emotoka ovuga nene ya MP afuna MP nagala ka omukuma ntashakali na MP kubanga emotoka nene ya MP ati nje bamuletye si ya m si subira nene ukazo mu kazo kubera ngovuga motoka nene bwetyo eh wochikoro oti njagala nye motoka nene che kitufu njagala nye motoka ndoze motoka zinalimvuze yali etono yali Honda serane Honda esigade zibade nene navuga ko Pajero nevuga ko Gaya nevuga ko Regias nevuga ko RAV4 nevuga TX ordinary kati ndi mweno jeni. Lady Aisha oina abantu mchala mzadi. Babiri. Omulabi agenda kwebuza nti Lady Aisha bana babiri achikolotwa mukazi na Uganda azalo mwana omuna bimonde wane waje we wati na gata ina mugalibe gati lwachi go ina babiri. Ne nabo yimirira kafika tumanya nti kati mukazi uya yimiride uyo. Ochikozo ote cho cho. Ukola nnyo. Okola kuti. Ewe iko jimo kola mwe. Nti abakazi bane chwetele okufedingo kuzala babiri obomu na ava kukubo tebakola nnyo. Simanyo baba fayo genda ko mu gym na yeye ne gym eno nayo ebera nungi nyongo ju respect inze gym abantu abamu bagamba nti tebakolera naye kisinzira ku bobo gitreat inze you let it like drive you ogirekane ku driving you let it attract you jire buli kimu cheko kyoba ogenza okukola kinyumirwe ogirekane ne kuvuga nobera ngo sobolo gym bikasera Lidia shopangisa
Eda sebo. Hey. Nina kayumba kange. Aracho gamu kayumba. Kayumba kange. Eh. Ina wuli to ina konkonanti tuwe yozino. Ah. Fude tude kusaidia filmu yenu ndio Aisha. Bikutambulide bicha kusaidia filmu yenu chini chitambula chitia. Sebo vi. I'm not complaining by the way. Ndi busy kulikuwa dagane film. O chidaba wa miaka ijija masu. Weda bongo liruda wa. Aha. Mfunya mwa kutia okutegeza anti mumaso mu myaka ogambye meka? Myaka tukaka tubale kwesa twa. Bina kubola zero. Singa ebya covid bino babi wedde. Kanera bawalako. Ntanason. Nera bawalako. Nera ba mu Hollywood. Ngoli mu Hollywood. Katona nga tuwadde obulamu. Katusabe. Dadi Aisha. Abantu bangi nnyo naddala kati bakulaakulawo bagende ebweru. Nagamba nsaba nange ekyenkozeeko kyekyerinnya ndifunye kangende ebweru nadda mu kyeyo. Lwaki gw'olemedde mu nsi yattu? Ogenda bugenze eri n'ogenda n'okomawo n'ogenda n'okomawo. Lwaki tolemerayo bw'ogenda? Siremerayo lwa nsonga nze njagala nnyo Uganda. Actually ne bino bye ntambula mbugenze kusuubula. Nze mbeera homesick mangu nnyo. Mbeera homesick mba njagala kuddaka. This is home. Never again that one will go. Home is home, and it is the best. Oh, my God, I just saw the student. Then you live over there, shall it do? Kakucha, you could not chat or chat to Zani or chat to Nimis. New, Kubanga, the Bagambians, and Jagalan Yawaka. Never man, Tambude, Kumao, Ovan, they say, I said it. One. Katudewana mkuzanya lebi ya shango genda hao ugeno kuingia stage wa kutuzanyira. Wete kate kocho kujano tura mkala kitabatu wa yonoba weleza nebanyumirwa. Ekisokera ddala ng'omuzannyi obanga ogenda ogenda ku stage one olina okwewa obudde. Ekisooka si kirungi kutuuka late obanga onoozannya. Obanga onoozannya ssaawa munaana kiba kirungi nnyo n'otuuka ku mukaaga kitundu. Weewa obudde. Nnyina omwami omu eyangambako ekintu ne nkikwata nnyo twali tuzannya mu All Stars. Bamuyita mwami Abe Mukiibi. Bwe nalinga nzannya mu All Stars waliwo natuukako late. Najja nangamba nti okimanyi nti otuuyanyi nga mbutufu ntuuyanyi kubamba dde mpapa nangamba nti omanyi nwaki kibaddewo teweeteeseteese kitereza osimbudde leeti ne mugamba nsanze traffic ebiki nangamba nti anti wasimbudde leeti singa wasimbudde mangu obadde ojja kufuna budde bwe yakingamba kyandaalira mu bwongo kati nga nzija mangu nnyo bwe mba tunaazannya nga tulina issue nzija mangu ne neetegeka ntuula wali nga maze okwambala kostyumu zange ne nkola ka makeup kange bwe mba ndi wakola makeup ne ntuula ne nninda lwe baŋŋamba nti kati yingira ngenda okuyingira kwegamba mba ndi mukakamu nga ndi ready for my part nga toliimu kuzungazunga kudda ku birala obeera olowooza kubanga aladi asheri yagamba nti ate kati oyo ladi ashe omulaba bo tebalina bizibu ne mumufuna ku bizibu awo ng'ogenda okuzannya bingi nnyo nnyo obifuna oba ne bagamba awo omwana alwaddeyo bingi nnyo bingi nnyo naye nakula baŋŋamba nti munna Katemba tafiirwa wadde nga afiirwa ofiirwa omuntu nomala ne mukola bye mukola nga ne mumulekayo n'ojja ozannyira abalabi kubanga munaina abalabi abo balaba balekayo emirimu gyabwe ne bajja baba wa ssente babalabi kale kati akoze byonna alese byabadde akola ataddemu transport wamuleeta ate akusasulidde okulaba kati gwe ng'ojja n'eri ennaku yo gye wavudde eryo babadde okola otyo baba wayombye oba wakoze eki ng'ojja ogibalaga era wantu nno tebagala bimanya kubanga nabo balina ebyabwe sirezi basooka okukwata ku stage zaalese ne mukazi basooka okukuwa Katemba ze basooka okumpa mu Katemba zali emitwalo esatu. No wajikola mwoto? Mubutufu sagala kulima ati nyinza kujukira chenda zikola mwoto. Lenga nasanyuka nyo. Munga wenjigama. Nedesha, mitu ino bilimu sevikemo binji. Nadalanga mwili kusteji, ya kasaja wadu obunamba, walimu filmu uli akulabi, ya gado kutuwa lako autua, ya gado kukola bichi. Mitu ino bibuso oti angagwa mkazi wa mlunji. Actually, sagala kugama ati mbibuso because bicha continuing. Aha, yes. Na ye, cho ino kumanya, cho munto ya akulabi yengo uzanya na jana kuwena, mbubana asabi namba yu. Manya antita ya gade guwengo munto. Ayagala oli led Aisha ku stage kwa yalabi. Ayagala muzanyi, si mutima gwa muzanyi. Kati oyo kitegeeza nti ne bukyenkya n'ova mu art nga nze nfuddemu nsigadde mu busuubuzi ayinza okulekawo n'agenda anoonyayo omuzannyi kubanga ye yayagala muzannyi yayagala baserebu sologana n'asuubula kwegamba kisinziira abantu bwe batyo bajja nnyo buli omu ajja nekya like n'endowooza ye n'ebigambo bye byenjawulo naye tubiwulidde byonna Nino manya choyagala tuzaye tokumacho yagala. Kumanya choyagala. Chechikufu chechikuletera kuchino. Chechikuletera kugumira kwecho choliko. Tudde ku mukwano ogutusizawo. Omukwano. Love. Love. Love yo. Atayina buzimu. Weliyo. Weliye tambula mpula mpula. Weliye tambula mpula mpula. Biri biti.
sibi bibambi. Obitambuza. Nyo. Abana no batukubaka emikolo mu mpola mpola. Tusubire nti kya surprise kina danga kya dadandre na na anio no mchalo muwanvu. Nina. Na nina Rose. Obachi na banga kya Rema yayimbanga musawo ngatuletira doctor. Nawe choleta tunaba filimu ngo jiwandise. Echanga bichina tuka nja chogera. Tajja kubera surprise. Abantu bajja kuba bali aweya. Nabade njoga ndo mchala mtajini nakachwa mchana iba nabade nyumene na kuba wenya lyo mwami ne ntenyu nga eh nangamba yes. Nabale kubaku bake chintu. Eh. Pinzo kubera nayo no gamanti boom. Era nja kuba bali awo ngamenti boom. Panje? Ngamba we linya na yesigenda diba wakati. Ngane tala. Ndo ina abantu akulu. Otako okwetala munaye ato mwana bote tala atana ne. Yesu manyi kolo chono obonkoze. Nja chiba kuba ko. Lady Aisha. Panje. Film. Kono kuru raso kukulaba film nga kwa jizanyi ni wila winote kama sudi ni wila banga yeguwilwa yelutia Chigenya genya wendamula bakonga anzanyi Pambi nasanyuka Nasanyuka na ye chigenya genya Mchigenya genya mwena singo kubanga tuwadenga tuzanya ku stage Uzanya ku stage Tuosobula ate kubanga uzanyanga bewele haba kubanga tuwadenga tuteka screens mugundi mu theaters Katinga tuosobula kwele haba Newe nela ba ku screen nga nkoze chigenya Nenda banga andi nacho nga ndaba andi real Nganda bandi nacho nga sina kye enforce nga bulichimu flowing nga bulungi ngandi nacho ne ngamba okay kitegeza ndi real era ne maintaining exactly that eyo bakala walika wala kato mukigenya nti walika wala kato waliwo bitegeere ebyo nnalimbi tegeera tukasaba gamba bobera mune element eyo of course picking up pickings kabera mwaka kasayiko kuzanya Ane kubonani ani yasingo ku mama tata ani yasingo kuteka mwe chintu cho kukola ntibire mchala mukozi. Kwachija kwani? Sagala gama bwenali nsoma nze nakula na sister wange nga mami wange afudde. Nga daddy aina omuchalo omulala. Omuchalo omulala nga tayagala nnyo kumanya byabana bono mwami bakuru. Kati nembera ne sister wange. Yep. Nga mukozi nnyo. Nga mukozi nnyo era nga olumu mbeera nyina byenjagala like bye baba na mwana ayagala sente za break ku ssomero n'atazimba ezana nti kusomero n'atazimba ebyo byonna byonna byanjigiriza nti omuntu akola nti okola waba oyina ekirungi n'okifuna so natandika bwe ntyo okuvaayo nga nkyasoma actually nga ndi mu senior one mwe natandikira okumanya nti omuntu alina okukola Neda sirina. Ani akumanaging ebe nani abikwasaganza nakutera kutebonaga wino gena nene nokola chino nokola chili. Aisha. Gobi ekolira. Peni na cannot book kange. Tuyagala gaba sente lwachi. Tuyagala vako kako. Not really. Nabira ko neba manager nga nchali mu music. Ne kitabira changu nnyo. So nsala wonti nsobolo chekolera. Maybe later. Abana ani abasigazika etali mwana. Eliyo sister wange eliyo ne maid. Yaba sibeba basigaza. Okomye kwa abo bo chatu wabane gwanga subira abana ya manyi chana abante lekedde ya basaba ne banyabo Lady Aisha tucha mulira mu cover burungi nnyanyanya ndala ne mirimu ayino yokola ina ku film kwamu sanze ku film ba mulinze script ziwali zimulinze nyingi west nina mosa basoka basible next time njaba mundiza mu party to of course we munyumira kwa gwanga muchala munyumira muchala mulungi kwa gamba na wo chiraba na wo mola ataba mi bafa Tuwe namba muswadi. Ndeshe, mubigambo vyo, mnadala kubana katiabagala kufana na angagwe, hui nabana bakugwebe, hui nabana bakulota, bakutimba, bagamazi bane Lady Aisha, zanzi, banange mfa. Pyo bagamba, bagambi, onyumieko na. Chenari agadwe kugamba, njagala kusoka kweba za abalabi bafe, aba wagizi bafe. Yamani. Mweba lenyo kubanga mwagala nyo, abantu unga fe, abazanyi. Mutu wa amani kale, netuwe yongiro kubanga, tuwe yongiro kuzanya. Kale, sabati, mwongere okuappreciate nga betukola, nafe tugenda kwe yongiro kubwa weleza ewe nyini be mwagala. Bwenzila kubantu, oba abana, abagala kujoininga art. Yes. It is okay. It is very okay. Mwebanga yipashoni jolina, just go. Go on. Gendo uzanye, oba ingida industry, jango uzanye. Ebyo, oyino kubeda umugumi ikiliza, kubanga sibi angu. Njagala nyo kugamba abana, abaja ingida industry nga gamati. Nse njagala kuyi ingida kubeda nga Lady Aisha. Na ingido mwezi gumunga, subi nata ja kubeda nga Lady Aisha, no. Kubanga Lady Aisha javude, walako wabojukila, bubanga wamulaba mchigenya genya, chitegeza, it is quite way back. Kati watu use wano, chitegeza, koze, atela gumikiliza. It is that passion that will drive you mpaka wone utuka Lady Aisha wali. Oja kola nyo cheche soka. Echo kubiri. Oja kubira mgumikiriza nyo cheche kubiri. Echo kusatu ino kubira ngoli determined. Echila ngoli go geta.
ngateba kuyuza nayo bakusindi kodda ulemera ku kwanga checho choyagala yep. Keep the passion ojja kumala ku basa wale wanya lady Aisha kyo muhangi katumuleka agenda kuli mucha mchala muganda mchala wao mchala we ishaka nyaka bili Tumusi wune lady Aisha katumuto na kwa njaba mudiza Ibuza wune na wagamba biwandi kebote nga vinci Ndiku ngani tu biwandi kukota nimba mudiza Ibuza wume na avedidam Chula galo mubuza galo mususinga Yaba gati chakala mususinga ne watili Mususinga ne nyumie kona yukosa nchisovoka Kubanga mchala aveda watu aganya abantu Kastoma nya woyino kuma na yukosa achaniliza Mubede ulo nji Mwedaba